Yes, wewali kubanga okyagoberera Red Zone TV yonna gy'osinzira okubanga gy'otulabira kyokola kya mutawana nnyo. Nina wano amawulire ge njagala okubanga nkuwa ge njagala tutambulireko ate essaawa eno yennyini nnyini oluvannyuma lwa tweets oba posts ezikoleddwa ku Twitter oba omukutu ogwa X ey'omukulu amanyiddwa nga Jeno Muhoozi Kainerugaba ezazze zeewunyisa bannansi ezazze zeewunyisa abantu. Kakati nno waliwo wano abagenda okubanga ate bakifuuwa bakiza munda okusinziira ku sources ez'enjawulo kiraga nti abakulu okuli Honorable Jimmy Lwanga ono omusajja mumanyi wa Lugazi Municipality eyaliwo ekibiina ekya National Unity Platform wabula nga yasala eddiiro n'agenda mu kisinde oba ekibiina ekya Pirao oba PLU ekikulemberwa Muhoozi Kainerugaba. Waliwo omusajja amanyiddwa nga Twaha Kagabo ono wa Bukoto South era naye nga yagendayo akubaka wa parliament yobo kukibiina ekya National Unity Platform bano nno gaba miuse era essaawa yonna wandiwuliranga bazzeemu okwetonda okusinziira ku sources ez'enjawulo ziraga nti bano baagala kwetondera His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu oluvannyuma lw'okubeera nti mukama waabwe generaali Muhoozi Kainerugaba yavuddeyo n'akabatema nti mwenna ngenda kusomera tweet yawo gye yataddeyo eyasinze okubeera ng'ate ebyennyamiza era ne beebuuza ekyokuzzaako nga tebakiraba. Abakulu bano baavaayo mu kusooka olubango badde ogoberera ne bazalawa nnyo ne bakkakkanya nnyo era ne baseketerera His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu n'ekibiina ekya National Unity Platform n'olukiiko olukulembera ekibiina kino bano nga balaba tyawa Muhoozi gye bagenze ye wagenda okubate supu era nti wabaddewo enteekateeka ez'ekibiina kino ekya PLU okuleeta ababaka mu paalamenti nga bano naddala bano ababiri okuli Jimmy Lwanga okuli Twaha Kagabo n'abalalanga David Kabanda wankubadde ye wa NRM naye abadde omu ku abo abasuubirwa okubeera nti mu kalulu akaddako babadde bagenda kujjira ku kaadi ey'ekibiina kino ekipya ekya PLU wabula bano kirabika ebyabwe si birungi oluvannyuma lw'omukulu okuvaayo n'ategeeza nti bino babyerabire era kikafuuwe tebigenda kubeerawo balina kuwagira generaali Yoweri Kaguta Museveni mu kalulu akabbiri abiri mu mukaaga. Kati amawulire g'enfuna galaga nti abamu ku bano bandibanga bateekateeka banoonya engeri yonna balabe nga baddayo okwegayirira His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu balabe nga baddayo okwegayirira abakulu mu kibiina kya NUP balabe nga babakkiriza okudda mu kibiina kya NUP officially baddemu baweebwe kaadi kyessimanyi nti kijja kusoboka ojja kugenda mu comment section ombuulire ensonga eno gw'ogiraba otya era okkiriza abantu bano singa obadde oyina ekifo mu kibiina obadde osobola okukkiriza abantu bano okudda kanzije nkusomere tweet eno ate tubeere nga tweyongerayo n'ebigambo nga bwe ngenda okubikugamba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amanya n'eddoboozi Haji Abdul omusomi w'eddwa nkola ku nsonga ez'enjawulo emirimu nga gikutataganyeko ebyenfuna byo nga bidobonkanye naye oba oli bweru wa ggwanga emirimu gijja kutankalanako ddamu kusomere ku dduwa kubeda nedda edduwa zaabaawo edduwa zisomibwa omuntu n'oterezebwa mu mbeera yonna ebadde ekwesibyeko ekusibyeko akanyaaga. Nina ekyoto kye nsobola okukumira wadde oli bweru wa ggwanga nga toli kumpi wano naye ofuna omukisa ogwo nawe n'osomerwa ku dduwa nankuteddeko n'akabaani Allah ajja kukusaasira ajja kwanukula. Kuba ku namba yange y'essimu 0752 44 51 56 ne ku WhatsApp kwendi mpereza obubaka osobole okukuyamba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Yes, webale kubanga okyagoberera yonna gy'osinzira okubanga gy'otulabira kyokola kya mutawana nnyo nga bwe ntera okugamba. Kakati njagala okubanga nkutegeeza gwe wenna atugoberera ku mukutu guno ogwa Red Zone TV okusinziira ku mukulu amanyiddwa nga generaali Muhoozi Kainerugaba njagala nno tugende mpola mpola. Omukulu ono yakoze tweets ez'okumukumu oba nziyite posts ku mukutu ogwa X wabula ezimu ku tweets ze yakoze ezasinze okuleeta obunkenke ezasinze okuleetawo kye tuyita controversy eri abali mu kibiina kye kigambibwa nti bino byabalese basobeddwa nga tebamanyi kyakuzzaako abaali mu kibiina kya NUP nga kigambibwa nti bandibanga baagala kuddayo babeere nga beetonda nga beetondera abakulu mu kibiina kino oluvannyuma lw'okuba nti nabo baasigadde mu bbanga. Emu ku tweets ezasinze okuleeta obunkenke ezasinze okweralikiriza abantu bano n'okubaleka mu bbanga okubalaganga abatalina kiddako omukulu yagambye bw'ati: On PLU members who want to contest for a parliament
nti bulimuna PLU yenna alowooza oba planninga okubeera nga yeesimbawo nti omuntu yenna ali mu kibiina kya PLU alowooza okuba nti mukaluka 2026 alowooza nti agenda kwesimbawo ku kadi y'ekibiina ekyo singa tuba tukiwandiisiza omukulu ng'agamba nti ekyo mukyerabire. Nothing is stopping you from doing that. Wabula bwe yabadde ayogera ku bino yategeezezza yabadde akoze tweets eziwererako ddala. Mu tweets zino ze yakoze ng'ategeeza nkankunnyonnyole bwe nti abantu bonna abaagala okwesimbirawo ku kaadi ya PLU ekyo kikafuuwe era nga bw'atagenda kwesimbawo ku bwa president ayita bonna abakkiriza mu PLU bonna ababadde bazze okubeera nga mumuwagira nti aa mwenna mukwate obuwagizi bwammwe mu butwale eri kitaawe amanyiddwa nga Jeno Museveni nti era teri agenda kwesimbawo ku kaadi ya PLU kati abakulu omuli Jimmy Lwanga omuli Twaha Kagabo omuli abakulu ab'enjawulo omuli ba David Kabanda ababadde baayagala okusala eddiiro era nga baayogera dda ebigambo ebisongovu eri abaali bakama baabwe. Kati nno bano kigambibwa nti baasigadde mu bbanga era bangi mbu baatandise dda okusala amagezi butya bwe bagenda either okwetondera bakama baabwe badde mu bibiina ebyo gye baali bavudde oba okukkiriza babiveeko balinde omukulu kyagenda okubanga abategeeza. Omukulu yakabatemye nti ebyo tebigenda kubaawo era ye tasuubira kwesimbawo mu kalulu ka 2026 ng'omukulembeze w'eggwanga. Wabula bino yagenze biyogera nga yakamala okukola tweet egamba nti tejja kubaayo civilian yenna agenda kukulembera ggwanga lya Uganda. Nti era omuntu yenna okubeera omukulembeze w'eggwanga addako nga Museveni avuddeko ayina kubeera nga eira munnamagye oba nga wa poliisi. Binono yize kisensi Robert Kyagulanyi Ssentamu yadde abyogerako yategeezezza nti ndooza mukitegedde byonna bibadde bikirarifayinga bigambo yize kisensi Robert Kyagulanyi Ssentamu byazze ng'agamba nti demokulasi mu ggwanga erya Uganda teri yadde. Olw'ensonga omusajja akyogedde lunye akyogedde misana ttuku nti teri ajja kukkirizibwa era amagye oba security forces tezigenda kumukkiriza naye nga musemateeka w'eggwanga amagye galina kubeera neutral tegalina kudisayidinga tegalina kusalawo tebalina kwenyigira na mu bino wabula yakugambye amagye oba ebitongole by'okwerinda tebijja kukkiriza muntu yenna kwesimbawo ku bwa pulezidenti nga tabadde munnamagye nga tabadde wa kitongole ekya Uganda Police. Kakati gwampuliriza ku mukutu ogwa Horizon TV njagala okutegeeza nti embeera bw'etyo bw'eri wabula abakulu omuli Twaha Kagabo ba Jimmy Lwanga n'abalala bo ebyabwe birabika nga byatandise dobbaso bako era wenjogerera abamu okusinziira ku sources bali mu kunoonya lukwesi kwesi bali mu kunoonya ngeri yonna butya obayinza okwetonda baddeyo mu bibiina byabwe ebyo olw'ensonga nti omusajja alabika nga abalese mu bbanga. Wawuliddeko omukulu oyo gw'olaba eyali yalondebwa nga sekuritale jeno w'ekibiina ekya PLU amanyiddwa nga David Kabanda ye ng'ategeeza nti it is now or never wabula naye y'omu ku abo abasigadde mu bbanga birabimukaaga babadde bateekateeka okujjira ku kaadi y'ekibiina ekyo wabula omukulu yabategeezezza biyinza obutaba nga bwe babyagala. Mukutu gwa Horizon TV weebale kubanga okyagoberera katuwuliziganye mu updates eziddako wabula nga sinaba kubanga ngenda njagala kuyisawo wano abamu ku bantu abaataddeyo ku bubaka bwabwe butonotono mawulire ge nasembyeyo kubanga nkuwa nakuwadde amawulire ku kizimbe ekya Uganda House ekisangibwa mu ggwanga erya DRC. Ekizimbe kino ng'eggwanga erya DRC government eyo egenda kubanga ekiwamba Asia Tinachide wataddeko obubaka bwe bali kubanga ogoberera niono Gampomeriwe Christine wataddeko obubaka bwe bali kubanga ogoberera ono bamuyise Mukisa Joero ali mu ggwanga lya Malaysia ono nga ali wala ggwanga lya Malaysia liri eri wansi lirina ekibuga ekikulu bakiyita Kuala Lumpur liriranye ggwanga lya Singapore liriranye amawanga saidi zeeyo mu Asia oba kye tuyita East Asia ggwanga lya kumazzi liranya amawanga nga Thailand amawanga nga Singapore ekibuga ekikulu bakiyita Kuala Lumpur omukulu atugambye ali saidi bamuyise Mukisa Joero bali kubanga kuli message yatuuse Segawa Kiwanuka bali kubanga naye kuoli message yatuuse Anasali Jeni nga bulijjo bali kubanga ogoberera Rose Nambusi n'atugamba tubuulire ebizimbe Museveni byazimbye agongenda gakuleetera njab bino onyanjab kugamba we bibanga gye biri ono ataddeko naye tampadde linnya naye nga mwebale kubanga mugoberera mukutu gwa Regional TV katujje tubeere nga tuwuliziganya mu updates eziddako.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya neddobozi Aji Abdu omusomi weddua. Nkola ku nsonga ezenjawulo, emirimu nga gikutataganyeko, ebyenfuna byonga bidobonkanye, ne oba oli bweru wa ggwanga, emirimu gya kucankalanako. Dangu kusomera ku dduwa kubeda nedda, edduwa zaabaawo, edduwa zisomibwa, omuntu n'otereezebwa mu mbeera yonna ebadde ekwesibyeko, ekusibyeko akanyaga. Nina ekyoto kye nsobola okukumira wadde oli bweru wa ggwanga nga toli kumpi wano. Nawe funo omukisogo nawe n'osomerwa ku dduwa nankuteddeko n'akabaani, Allah ajja kukusaasira, ajja kwanukula. Kuba ku namba yange y'essimu 0752 44 715 56 ne ku WhatsApp kwendi mpereza obubaka nsobole okukuyamba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu.